وصلي وسلم على حبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد أقول لكم جزاكم الله خيرا ما تندى مجفو أقدرين بكين ديفو الناقة الله سبحانه وتعالى جل جلاله أشاوني الدين تنو سزفتم سبع الله تبارك وتعالى بمنه وكرمه وجوده ولطفه وعفوه أبلينك الساء أكسا سلا نيمن المكوش ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم إلى بإذن الله تبارك وتعالى نجاكو تسوم كسكو نكوبي دانتي بيوزا يوزا وكوبي دانتي تفضل وكفمون نكو إزا عيدي يسوى الله سبحانه وتعالى بلينك كريزا عبادة زفي زيتكو لدمون نكو يزو إكمي إداد الحجة نزيتو جينو ماسو كوي لنك تقول سبني الله تبارك وتعالى بلينك كريزا عبادة زفي ونقرأ ونقرأ مكاغا شبيرا كوني البروغرام يا فيبوس ومالي من مكدوا في شيخ يحيى رمضان مواجه حفظه الله إلى بإذن الله تبارك وتعالى نجاكسا مكدوا في نتي أبلينغا توزاكو تبلينغا توينغيرا موزو يفي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كنجاكو شيخ نغوريا وشايني نياما وشايني بديغا دوزا بيديت بيديت نعم جزاكم الله خيرا بارك الله ندوزا تفينغرا نعم بكا غان نديم بكا نيو كوتيري كينياما نعم ياوزا يني موتيري كي موريام موتيري كدا اوتيري تيكي ما في اي غوري نيزو كو تشاري يا باشا يعني تشتيغي زاتا ايناي تشيلي غوم يانغو موغولي اتشيديت جزاكم الله خيرا اي نعم شيخ شيخنا غامانتي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته غامانتي شيخ مبارك ويرزا تبارك الله بشيمي اغاما شيخي na ilu mchale waka mchala wange wake ila kumacha na tambla na bawo nga tansi ibude nende woza antia noba unobi kuwanga shekho mchala avude wakana agenda nga takusi ibude wateke do kuwanga aliwe nsonga wachako zatia igudeo kati nanyi ni maka awa mfubu kwa iwe msajyo nanyiga wanyiga na waso mchalo mlala na waisi waka wanga na waso mchalo mulala mchalo mulala kwa ya wasa na muteka makage njini wiki ya kulatia ya furumamu ya furumamu kakati shekhe mchala kwa agende funa information kwa wisi banga mchalo mchala agenze Ulaya agenze Saudi wa agenze Dubai alimu mtafuru mchalo agenze wewe kakati wanajuki na wasiza mchalo mulala kati mchalo na akuma u kwa wisi banga kati mkuma u ya buza anti shekhe mchalo unu achari mchala wangi kwa ya sababu msonyiwe ni msonyiwa aga mato mchala wangi achari mchala wangi ubatu inakuda mkola nika wapia kumwe waza Allah omsira mwoyo ainebi tuliti mbama mchala ya vau viwaka na agenda ngata msivude takoze ngata msivude naam aine mchala imitu mchala nashiza mchala mwe wakuzi naam mchala takilizwa kuvama kagabawa ila lidithini naam takilizwa kuvama kagabanga taina lukusa ya sabani ya genda na ya sivu lani ya vama uvina agenda naam kama kubuni ulaganti ya mchala uyo mwe wakuzi ulangu wa mwote kama uziwo na ya sigara chari mchala uyo kwa shika gamati ya kumao ya kumao banyu mirabo gira banyu ya babanga ya kumao ngona wasizo mula nga wasizo mula yeah. Atichede chansi ili wakati wa mwami na mchalo ono kwa wasa yeah. Bwana wanga achia magalano nyi wa muteka tada mkuwa tamuda mkuwa kwa ya vabu viwaka na tamugobie tamugobie na wala ya kuata kukwasi bintu bye na agenda na ye amaga seka cheunyi ekikolo chi yakola singa yagenda kuchala wa kitawe kyandi wa dauda kubanga shekhi yaga mangana aba family tamanje ya na yo kubamanyi aba family bate kwa tibakulimba bamulimba bulimba bamulimba ni umwa mchalo kufuruma naam nali nyenyu na agenda jaba obwe waguze bubaba busose naam Chagirikana? Kubwe wakuze buba ususi Chufula nga Allah gani walati takafuna nushuza huna faidhu wafana Chubaburi ili Osambi sokula kubwe wakuze buba mchala mburi ili Nye nububu hafao na hafani mmaka na agenda Huluke lwe agenda mu lwa mairo na mairo Nga taina kwa agenze na ye Zambi ya ina taina kwa tambudena ye Ata agenze
abiwari bamanyi tibakulimba kubako abamu baba akwataganye nabo nebwaddanga akyasobola okulaba ye nti mukyala we ayinza okulongoosa tafunana naye aleme kuyingirira mukyala ono gwasanze mu maka amunoonyeza awalala waanaamuteeka amuteeka eyo aba ye akyamwagala amutwale tamuwoowa kubanga bati yamuta mukyala teyeyambulula tewaliwo kyasesa mufumbo kitegeeza obufumbo bwasigala bukyayimiriddewo okuba buyimirira ku mukyalo omwonoonefu ekyo nkinyweza buyimirira ku mukyalo omwonoonefu kubanga shefu omukyalo omukkiriza okera ku makya n'ava mu maka n'omuleka waka waliwo abaana bo n'akwata etikiti n'agenda ebulaaya nadda nga tebakkiriziganyiza nabba akoze bubi omusiraamu omu kanakakubuulire twali naye eyo mu luzira yayina omukyala we nibawangala bawangala enfuna yaabwe si yamulembe ni mukyala yakeera ku makya n'akwata engugu n'agenda mwami akeera okujja okunoonya agenda okudda waka omukyala tagiraki taliiwo akubira bataata omukyala aluwa tetumanyi gyali akubira baganda bakubira banyina buli omwami gaba tamanyi gyagiraki gyali yafudda yalazeewa kati abazadde mulamuga nti oteekwa okuleeta omwana waffe yalazeewa musijja watu nga apalapalanya ngaddeeno omukyala yabula yamaliriza bamukutte bamutadde mu kkomera omwami yamala ye atambudde bamuwadde okuyingira mu kkooti ayingidde mu kkooti bambuuza omukyala aluwa tamanyi abeŋŋanda ze bali awo beekalandagga yatta omwana waffe yatto bamutute mu kkooti yamaliriza bamusalidde nga bamusudde mu kkonde embamudde kiswaso baleeta abaana nga bakaaba maama waffe maama se kkooti esazeewo namusolo mukodemu ng'abeerayo ebbanga yali yakamala emyaka giringa eina obeeta omukyala adda adda mufamireyo abuuza omusajja wange aliwo omusajja mugadi ali mu kkomera yajja omusiraamu yakaaba nti kiki musiraamu yakaaba mazida nti ye namba sheekh omukyala gwadda nabuuza nti musajja wange bamusiba yakutta ate nga nzize sajja agenda okutuka mu kkomero mukasajja yakaaba amaziga ali mukondemu ali mu byambalo byeru ababasibya mubayisa bagenda kuttibwa ne abazadde abamu bamanyi kati sheeka bakomekereza batya bakomekereza ati batya balina kuddayo mu kkooti abeŋŋanda zabaŋŋanda z'omwami tebejjusa ku kibakolasenga mu kkooti simanyi nibawaaba muntu gwe baalumiriza omuntu waffe nti yamutta wuuno waali kooti nemuta bamusasulira sheekhe simanyi oba allah yajobbaobayabalekera allah waaba allah aba naye obuzibu obwo bubi akyala akikola omukyala atambula ayinza okutambula okumanya embeera eyo ebambi mukyala ayinza okuva wakaawo naava ekawente tegeregana nati ekampala wakati awo naafuna obuzibu naafa gwe tukyayogera omwana waffe yafiiriddewa aliwa tegeregana alla batakutaasa nnyo omaliriza nolikyo omukyala afanana batutala omukyala mulungi naye abo aba mwagala bbaawe tetuyingira mu bufumbo bwawe tegeregana akomewo omufunire wamuteeka kubanga bwobanga teyamuta omukomewo afune wamuteeka badde mubatambuza obufumbo bwabwe ekyo kisooka allah nam jazakum llahu khaira sheekh ono agamba nti assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu sheekh mubakweriza sawa llah basimi agamba sheekhe mutugambire ku bakyala abayisa mubazadde baffe amaaso ngono gagamba yekusa ku kavidi aka trending enaku ku social media ak'omwana muwala eyayisa musezaala wa maaso empisa eyo bampisa omwana gye bamukuzaamu omwana ye ngaomuwala
Umwana omuwala gye baamukuza. Musajja mukulu yakwata ssente zina aziwa mutabani we akole bizinensi. Naye bwe yatuuka omukyala ne yeefunza omwana. Musajja mukulu kati mubadde ayagala ssente bagere bamujjanjabe naye muwala wo ono amuyisaamu amaaso amukuma ne bajja kutuuka amulangira. Nebwebanga sitole bwetyo bwefaanana nebwabanga omusajja mukulu ssente za mutabani we tegeregana nga ye mwetaavu omusajja mukulu agende mumali agambe mutabani nti jalagera mudwani atekopteko zimuwa nga za mutabani tayinamu mutata tayinamu na sheya ate sheka zino zaali za taata kigaragara omukyala afaanana bwatyo kubanga ayisa mu bakadde b'amaaso abaakozesa bibbi abaakutadde mu buzibu obunene naawe ovunaanwa kubanga bwamuyisizaamu amaaso naawe tonyeze kigaragara naawe tonyeze omusiraamu yajja ewomubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ng'awaabira kitaawe akutte muki mu maali ye amugamba nti ya rasulallah taata wange akutte mu maali yaye nga yandikuttemu nno n'atwala nali naye n'okugaba n'agaba mbaka yasituka yalagira ne bayita omuzadde taata w'omwana namuga ti oyo mumanyi nti ya rasulallah mumanyi ani akoze eki n'aleeta kiso ye nti yakuttemu maali yange namuga ti okuva olwalilo kitegeere ti gwe ne maali yo oli bintu bya muzadde oyo haqiya gwe ne maali yo oli haki ya muzadde oyo kati ati bwabeera nga ekyo mubaka yakita ate ono ayina emumaaliye n'agamba omwana we nti olwedi nga yeyamuwa kapito yalaba emyaka gigenze yagala mutwala mu ddwaliro tutegeregana najja ggwe n'obanga omukyala yafuga omwami aa mubimu ku bivunanyizibwa by'omukyala eri bbaawe okumuyunga wakati w'eŋŋanda ze okumuyunga mukyala ajja n'ekimu ekyokubiri eky'eddiini y'omuntu bagambye ajjanga omusajja tasaala ajja asaala naye waliwo ebintu omukyala byajja mu mwami n'asobola obimutuukiririza gani maama n'atalya emmere maama tiwamugulidde enva lwaki oyagala tusale ku zaffe aa kijja kuba kibi watukitwala maama yatugabireko tesobola kugabira maama wange ekyo nakirabako ewaffe eyo omusiraamu yawasa omukyala n'aleeta enva n'aziteeka awaka n'agamba yenkola ye gye yali omusajja amanyidde ne bakyala ba baaliwo abamu bye yabaddusa n'agamba omukazi we nti enyama eyo salako owerezeko omukadde omukyala bwe yagisitula yonna yagisiba n'agitwalira maama omwami yadde enva tewali kyala afumbyewo zasobola ba nyama gye naleese aba nyama nagiwadde maama kutumanyi gulamuka ti nze sisobola kugabira maama wandiyese enva ze nga zeyawudde naye abeera eri alinde nze mumusalireko kyenavudde mumutwalira oba yatuwakatu oba tatuwadde alhamdulillah onoogulolola mukyala yafuuka ensonga ekyusaki amaka naye taata w'omwana za ayagalamu maali ayagalamu omugabo ayagala mutwala mu ddwaliro lwadde omukyala ono aba mukyamu ayagala muleetera poliisi emusibe omukyala ono aba mukyamu bw'aba muleetera poliisi emusibe kiteeka okuyinza okuba nga n'omwami akikkiriza aiwa aye eyoikitaraha ya mukyala oba omusajja yagamba nsibansiba tekinattafu bweba yali ekitaraha ya mukyala y'omwami ezikwata naziwa mutaatawe teyaliiwo sheekhe ku dduuka bwe yadde azimuwa kitutamanyi ekyo anti naye akwatagana mukyala we kikitegeeza ebyatata waliwo omusiraamu omusa nandikubudde newabeera n'olwaleero wali netamanyi kiki kijja kuddirira gyali bw'anaaba takifunye wano mu nsi mu maaso ga allah jja kisanga sajja mugagga alina ssente kitaawe yalina ku ssente eziyitibwa ssente allah namwavuwaza naye yajjanga mu maaso ga mutabani we ngaomuzadde bwawuyalina ssente ng'omuzadde bwalumirwa nagaye nendabe ku gundi n'atuuka ku dduuka
namwe kuika omutawani nga yebita kitaa yes yachikola emirundi koze msajja mukuru ajizeki akitegedde boyeje abuza aluwa kitaliwo atenga amulabi Aleni kwa mzo omwana yalaba kita omusadde yalaba omwana nga tata tanakola ki tanna mulaba yachikosanga nga basaba mukabwa bamulengera nga jadduka nga gamukazi oyo wajja mu mitwale bya pewa okutusa mzee kitawe sheikh yenyine amzana omusajja n'agamba kuduka kuduka tamba denzi mara wakubula misi bade sagala sente wali sheikh amulomo manyi mulu wali nekitawe mumanyi bonna bashali balamu sajja akuze namubuuza mzee naga mwana wa oyo namulekera Allah we sigenda kudda wali ndabika mutawangulira wakake kambere mu mbeera gyendimu mpaka Allah lalintwala mpaka Allah lalintwala bwati okujjako nga yeetonze naye tetafa nayo abange abakyala mwenna mumanye nti abazadde omusajja akuwasizza aba ayina abenga taata we alina abantu be lwaki oyagala gwe alongoose nnyo eri abantu bo nga gwe tuyagala olongoose eri abantu b'omusajja tugendereze tulongoose omusajja mukkiriza omuzadde okujja mu maka n'ayingira mu nyumba n'amunywa kyayi bamuwadde amunywedde gundi aluwa Ibrahimu taata taliiwo ayina waalaze kyayi taliiwo nti alaba bajjanga ekanzu eyo nga nungi gimpi leta ndabe nga bagireeta ng'agiraba nga taata azinga ekanzu leta akaveera alla bakuwa omukyala asobole ekyo webaza nadda Ibrahimu ali Ibrahimu taata azze n'ekanzu njimuwadde eri ayadde agyagala agisabye n'enjimuwa agituye mutuuse ti alhamdulillah oba owangudde katugambe kesi eyinza okuba nga ntuufu kubanga isiraeliya eya Ibrahimu we yajja e makka ava masiri omwana amusanze waka muli mutya gyetuli taata tuli muli mutya taata gwetuli naye embeera siki sinnungi teyagaza aluwa ye agenzeeyo kunoonya kakulya ennaku zino emmere tewakyali ewaku bungi nga bwakoma omugambe kyakyusa omwango gw'oluggiwe bwe yedde Isimayiri abadde yagamba omukyala omukyala yamugamba namugamba nti okitegedde baŋambye nkugobe oyo abadde taata emuga akyusa mwango nga almaqsudu biha kumukyala abasajja balina baŋŋambye nkugobe era yamuta abasajja balina balaaga lafu gye yakozesa lwaki yamuta okunyonyola omusajja gwatamanyi gwalabye obulayi musajja yetutte ng'omutambuze kumbe itatawani naye namunyonyola ebizibu ebiri munju ya kumbe sezaala we akalungi talina kwegamba sezaala we Isimayiri n'awasa omukyala omulamuze yina dda waita akabanga n'akomawo era mumbeereeyo namusanga omulimu tya gyetuli aluwa ati agenze kikiyo mumbeera eri ety aganime alhamdulillah embeera tetubadde bubi agenze kunoonya mazzi tye nti muze yakanda muyite ena muyite ena ngaomuwala amupokerapokera ngaomuwala mu mashaallah kada allah atugabirira alhamdulillah tuntuyetuyatuyo nga bwakoma omugambe twadde omusajja wano naye akugambye tinyweza omwango gw'oluggiwe nyweza omwango gw'oluggirwo Isimayiri akomawobamuwa kamera amala okukalaga ti watuna omusajja afaananago namutendera omusajja gwamugambe abadde wano nti naye agambye nyweza omwango gw'oluggiwe namugambe ti oyo taata wange oyi taata avudde gindi naye kyategeezeza mu kigambo ekyo olabika omuyisiza bulungi gaa tubeere ffenda tukukuume allah abasajja bakulu allah abasaasira abwe kyaba
wafunde kuyo ani Umar bin Khattab namtamu Abdallah Umar yatam Abdallah yatam charawe kukula ganti ala keba uwa katuwa wabani bu yatam charawe ya genda Umar na chitigeda nanduke umba kumgati ya rasuwa umana wanga tadimu charawe na ya mutadde nga tanna mate ya mutadde nga tamaze kutatatudda idda na mga timuruhu gano muganda mkomyewo alwari hedho avemu ademwala logo kwa ilidemwala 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 logo kwa tunuri ya Umar ibn Khattab ya gano Abdallah dalla wawe wa mbaka mkati ya Rasul nina mkazi wangi puli ya muagara nita ato wanga mutamwa mutamwa gana ki talaku haa mute Umar ya muta Abdallah ya muta mchala kumanga tata tajirati nechita waza gendi mwati atem mali mwoli Allah ya isami yo juku wana jifuna omchara na gasi jamuwa abuola banti kiyame tu sembaka jialaga konti yabisela bija kutuka omchara nga amake ebigambo bya atwala bya ba nina alamati saa yukabuli na kalamba kiyalaga tukwa kusasa ana intisharu atijara na bilagati hata abachara ni watu koku yingira mbusobuzi wababa business katulabu mchara wa afuko mchara umana uwani ya uwa da youth ya ina uwa waka uwani ya uwa da youth chakala chakula saba Allah tutase na yu msiramu wa mtase abudide mchara wa bori ya watigira wana watategede wana sika na wa Allah nikitawe chidja kuwa chibi Allah naam jazafum Allahu khaira sama Allah tabaraka wa ta'ala miringa abasi manafa tusimi Allahumma amin shaykh unagamanti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh shaykh mbari kuweleza sama Allah tabaraka wa ta'ala wa malili nsunga za mwe agamanti chiva kuchi omchalu kulota omuami wenga vigata maujofa si chibani shaitane soro kuzanya wakati wawe na yesi chirina kwa ilmu nti kina chechisi nziru wako gamba ukwe okay. Emma urusi ngo mkwano mungi wakati wawe bagitara gusingane hebiko ayuwa ngabombio mkwano kwawe nesanyo gulikuleko gulikuleko ngabuwabula wamu labangali wo buwabula wa labangali wo buwagenda kumulimbuli sawi si labangali wo chakirikana ya kusha yogo mkwano seka emwe kuliri ya abadu abagulina yibali Allah wachabu gabide abachala wasajja abasajja na abachala gomchala ya galaba ngana umame ya galaba chala mashallah tusaba Allah nani kubulide yomu na yeka mkulike omoyo sika tutumumbu ya leche ngamba tuomoyo beja gani mchala webu nako nyo nyo nangi ni ya gani mchala wana aina nebi nitu mchala biya kuli rabba nga tokiriza mchala wa kachuka mchala wa kachuka aina yu kubwa kubwana seka ee no mwami wame gari haa mama gundi haa mama gundi haa umna kwa uwe uche mwana aina yu kubwana kubwana seka bachari bachari ni wakana naba ino mkwano na mchala wa Allah masasi haba sede mbaraka mungere amina ya rabbi jazakumullahu khaira naam sheikh unagamanti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh sheikhi mashibiri mta unagamanti sheikh tahiyatu ya wakati tushari domu waka mutahiyatu ya wakati baina la tahiyatu ya wakati ya bafi tushari domu waka mwini mabitu mtuinzo kutamisari ya naam ama mbaka mbatumusari ye uluwa hadithi ya mbaka Muhammad sallam anga asemesa atahiyya ya yajitu semesa nagat boma na sari ya mbaka nsari ya sababu yo ya gala mwiyoku bili mwiyoku soli mwisoka katamane na sembe seyo hadithi ya chikambejo mbaka chagama msari ye ya mbaka kulegila mbaka msari ya
nga saba muduwazo zo ya gala Allah mwana izina kwano kulidu wano nakwe mga tumisari le nakamidu majid kala situka Allah naam jazakumullahu khaira Sheikh unagamanti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh agamanti Sheikh singa tuba muswala ubanga basilamu bali mkusala omudu na ingira muzikiti nasanga anga bali babiri abasala jama imamu na mwegaseko agamanti akola atya okubeyungako omusilamu singa ingira muswala imamu ayinamu omusilamu omwe yakedde na basala na ijama amuliko na ya ingida akola atya atunula omusilamu ono asose asingye ludda ki mbaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasa atumimiza yali asimbye ku kkono n'amuzza ku ddyo muntu yenna asooka okutuuka awali imaamu ateekwa kukwata mukono gwaki gwa ddyo kwaba asimba ne imaamu asimba atya asimbe wamu ne imaamu tasimba mabega wa imaamu wabula ekigere kyakiteeka ku kya imaamu baba ku levo ki owokubiri ono asoose owokubiri bwajja owokusatu anasi yagamba nti bwe yajja yasimba okulinaana owokubiri nabbi n'amukwata bwati n'omukono gwe n'amwetolooza n'amuzza ku kkono nga bali mu layini emu kitegeeza imaamu ali wakati bano bamuli beja eyo ekyo mbaka kiyatulagirira ye hadisi etambulirwako nti bwobanga ozza okusaala nga imaamu alimu bwomu simba wali imaamu mumuweze babiri singa owokusatu ajja asimbe ku kkono eyaimaamu owa imaamu mubeere basatu ku saffe kati singa wajjawo owookuna owali obwangu oba obuzibu emma imaamu okudda mu maaso nakaddama owookuna nayingira imaamu abadde ayimiridde oba imaamu okudda emabega oba imaamu okusigala waali ababiri bano ne baddawa awo maaso batu wali space maaso teri space talina wakyadda kati abami ne badda eno ne basimba abantu basatu imaamu n'abeera mu maaso wallahu kitegeeza sheikh mu mbeera eyo jazakumullahu khaira nti wabeera nga tewanabakujjawo wakusatu kitegeeza nti nowokusatu ebiseera ebisinga seeka abantu kyebakola bo nti imaamu wabanga abadde asaala for example addamu etandisi newabeera wajja n'ayimirira ku right then kati nowokusatu wajja kyebakola wokusatu wajja nakoona kwono owokubiri imaamu gwayimiridde abakoze ensobi onadde emabega imaamu nakaddamuabakoze ensobi ye nabbi kiyalagirira practical gye yakola eyajja yamuzza yali asimbye ku kkono eyasooka namukyusa namuteeka ku ddyo bawezi babiri olnababeera babiri ne imaamu owokusatu bwe yajja jja asimba eno awali munne nabbi amukwata amuzzaawa ku left bafuuka basatu imaamu wakati n'ababiri bali ebbali waimaamu nga bali ku layini emu abantu olusi kyebakola okubeera nga osanze imaamu kale asimbizza layini gwenoddawa nemabega nosikayo omuntu omu oba okoze ensobi kubanga nabbi yagamba nti layini eyekitundu etekwa kusigalawa mabega ku nkomera ati kati eno ekifudde yakitundu tetukoona ku muntu ajja yeegatte naawe bwolaba nga okakasizza nti ejjamaa yaffe emanyiddwa kitenda yabadde tanakola ki kujja azze bonna nyinza okusanga bonna weebali kati tukyalina alternative esuubira nti ekyaliyo munaffe gwetugira ki genda yitawo osimbaawo wali imaamu olimu okusimbaawo nowekka tegeregana naye bweba tenajjula simba wano bwebaya babiri abantu abasatu mujjama nabbi yalagira kusimba ku layini emu ddyo kono imaamu ali mumakkati tegeregana bwabalewo okusatu nga zze emma tugende mu maaso wetuba tukyalinayo faasi onadde wano tegeregana oba tekyali faasi mu maaso wetuli wafunda ababiri badde ema begatte ku munnaabwe bafuuke abameka jamegende mumaaso wallahu
Naam, jazakum Allahu khaira. Sheikhuna agamanti, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Agamanti sheikh umwalimu yina wafa. Nenga wanga lide kubuze. Wade kubidaati, wade kusunga sungi na mawanu wanu wiga tiyo. Niwake zako kubiranga wa mbuli ya nagano kubiranti. Adda kumulamwa, yaani atirida. Kadona agamanti sheikh umudu wafa, tumusabida tutia. Hakika tawawanga imamu abadde nesobizi abadde muna maulidi muna bida muna bida hati nebida anyo zo kubani meteke ebidi obesa anyo zo kubanga mkowoze nga kowola abantu okubazza kubidi hati zawe kwekushoka ye kwekumba kukubi anyo zo kubanga imamu mwono onifu tegele kana kukusa anzo kwa imam kutu kino kusala inaga banja unamujako sedo ni amujako ni amujako ni amujako ni amujako tutakiri kana mbwabamu mtendi wa mkoza kola bidate zimu jambu sila mtu kumusali tulekaba na msali ngani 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 wa yenala ya gata atuwa mati wakati wana tofuna anika tuseko imamu bisele yusinga watanazala abasazi wa mungu lili damu sometimes wagani wakusaza naunga wagamba watu wa imamu wa fagai na fe ala kila mubo ni mufamu gani nabiya kala nsallu ndi sahibiku titwa wili msaile munu namu yeti ya ngatasadi chofora kwa wali itanga maiti ya huza nganya ina chama nye kuono chikambi chukuru nyo sima na kumaga sali la utayo echireto ebibuza minji tapafuru gani tetuwa gara kumuntu nili hivye Rachin na biabuza nganya ina chama nyi kono. Beba mwogera anga kevi runji nga asali. Beba mwogera anga kevi vinga bagama nswallu le sahibiko. Musali de muganda wa mwe. Yenga dawa. Tiagana nte musali la na yedda mwogari. Ichabu mange nyaba antu. Kubango kusaba kumbaka kwa nkizo kusaba kwa abuji. Abuji. Na imamono kusaba kwa nkizo. Babela anga imamu mkutamani tutakile kena ama tuwe biya echaro chiru mwa ukulaba anga imamu tasaride mtu nulicho tuye nzo mwokus imamu tuye nzo kumusari nzo kwa anga imamu ye nini ye mfu mbamu haba msari ya babamu shirikutu msari da makana li nabi waladhina amanu ayi yastaghfiru lelu mashirikia wala ukano ni kurba ya vila wakumbi aywa hamile members mumuleke muzika na ushiriku mba iranga da ushiriku wa mbujirachi mbubu kakasa na ya wafiri ya Uganda mtu muisa kusabu mulita la ilaha illallah la ilaha illallah la nyinga liyabademu nyinga mta kusabu liyabademu yabade ofisi ye yabade ofisi ye sanja mkubu wa chitaba amanyidua amanyidua munajim Nenu tukaya na tumusari ya goe toina msari, toina uinza muka. Nenu mbaka ya gana. Nolucho, wabanga wafana na mtu wako wole na kubida hati. Tutakile gana? Uo ganyo kusari ya kubani wa sahaba mbaka na gati msalimu na mwa. Hapa mba gati wabamu na bina yamu nisi. Tutakile gana? Sinago ya janga ya afuda mjihati. Arwanyi, bamutemye. Bako mawomba kamunga tia Rasulallah gundi chako za wakufaru chiti chichi si awanyo lalu na kurubadiruwe na bagaji huwa finari abu nabatia nani asuru msajia najuru mujahadi naka mkendeyo mkende mwrapi sahaba ni wero nda mwaba ni magenda bamsanga Allah mazumu juna babu uzo mchara uwe abadati achichechi mtu useko abadati nakati ogulumi yafunye uundu winji ogulumi nebumu yitidi lako asala wako lati na teka wefe chitundu chefumu na chikuwa koru olbilizi nafi bagi ndo kudomba kama mga gasaba gambi kati shekhe utake na kujingi la jana abadati achichingi uwe ma Allah kuma adhaba aywa Wasimshi
Sheikh ato muntu akutuishewo nakano muntu yetuze. Muntu yetuze tumujayo kumugwa ntumusalira. Akoze zambi. Tumukuba migo. Tumukuba migo. Na imamu tasalira. Anga Sheikh tuine bintu bibili. Ebisende bisinga seko muntu yetu gasi yaba yetuze. Shayatuye. Ezi ayinzo kwetu ganga shayafi. Obaka tuse. Ayinzo kwetu ganga obwongo bule mele dua. Katizeka Biombino wavijanga shayati ni wabati shayati Kumanga chetu chalina tuguli na shetani zezi mpalizo kwe Wawuro kukaka formuliwa mti yese Tegelegana? Mtuwa yeta Abako zesa Chetu msali ya imamu tamu sali ya Imamu tamu sali ya Wawuro Abali wo Bero nda mwenye ba musalira Nese tumukuba migo Tetumuzika wafiri de Ngawa gande wako uru hati tufetu watukoze zambi Hela sheikha basi inga basi mechi nyawo njini wa Fetu watukoze zambi Mufene Mwa alimeta na agwa watu yako taka Noru sabamu haba gande wamo chana omu lilo Basi mentana ba inzo musi mentana Nebamu zinga mumbugoze Nebamu teka mchi Muntano umo Neba kumamuni obe sanji obe mwe neba mwiwa kemo mwiyo Afiro Neba mwiki neba zika ketaka Nedyo nina ugo mchamu Kakati shekhe Mwuzwa ba yeseo kweta tekuwa kutuwa Echwa kubili shekhe Waduo msiramu muna funo Tawiro mwiyafiri kayu wakubwa omule mwe Serubumu Aha Sheka uye Ba msa baki na kumatena msanganga ba mtandemuwa mbuwa Nega msanja mulema Kaliseke chivuzo uyo Ya ini hati wa mtuo msaji wa mulema na hiyo Che uzi wa chetu gama Ya hatu gidwa utugwa Hatu gidwa utugwa Na hila mtika kumuchi Ayuwa Magamenti ye kusetia Kati hatu uyo Uye yetu tuja mufu na ana kwechu Tumusa Matali mufu yetu gana atali ngatali nye kutaka Na mulema Ngatali nye kutaka Tewali wakatewe Tewali katewe Tegelega Tumezo kufuna nje ukaka futi mtufo mudono batuze mtuge Waluwe ya mtuze Tumujayo mtumunaaza mtumusaria mtumuzika Ama kutuka kasanti yetu zeyeka Tumujayo kumuguwa Tumunaze Abasi abamusari Miaba kulembeze mchitundu Abajibu wako ilmu ababa shekha abali mchitundu Oba imamu yenyini yeta musari Netula gira mba mamu mabonda Oba inganda zimuwe mumu Akulembele janezeyo Tusale muganda futu mtuwa yetu mzeyo Sika shiteke zanti Omuntu yetu zey hukumu yeye yungu omuntu yese Yenye kwa nani abaya sebosi? Avude kuchizimi na abwa, avude mtu kani mubete ya. Tegereka na, na yeye ezambi abaya kuzetene. Ndio kweta. Ndio kweta. Ereo malukiyama Allah amuleta, necho cheye tisa. Bakuti ba mtu jana bo, bakuwa mgu jana bo. Bakuwa chiswe jana cho. Ne wankuwa dowuli obulamu bukomye. Abusilamu tukutukini ba kweta. Tugumikirize. Tukiregana? Silamu tukutukiriza kweta. Adisi kare kembere kuyingi pako ufe ufi. Nere kagani kaneto ulumbe rumumye nyo. Silamu tukiriza kweta. Zambi. Obano ya semu naba ya domu sango mnene. Jana chisochi kia mutisa. Sheikha atema. Jaku jane mundi jia tisa na yomu nene. Walu wano sheikhi. Ngambutufo urade umurumye. Awasawo ni mamukoba Na munga mtu wala afire waka Katiseka tu ya alamu watia Neba mamukobi yete yeta Shengamba seka Juki na treatment ya kutusewo Kutusewo Ni hati baada la singa wadewa cha mungira Kala thisi afire kutu Tomanya Aha afire kutagara kali Awasawo baba koze nsobi Baba kendezo lus expense Kibana ba Aha checho Tegelikana Kwa kero kiza expense Ekendere Neba hindi mwolese wakili kubuja njavu yogu tono tono na kutukira Neba hindi kaa inzo kufune vizubi inji Nezo kubazango ulamu weta midwa ni yeta Nye ngomu Ngomu mtu ate chitabachirungi jari Wallahu Naam jazakumullahu khaira Sheikhu nagamanti assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Sheikhu mwabari kuweleza Agamanti Sheikhi bazadde bange bacha alimwe biedda Sibibi wako langida, sima nyabu umalo kuteme toke nubi kako Mwazo kuitwa nukula shi, nubi kako Nienga tuwa kula shiri kiyo nomure ni tigenda masabu sima kwa biyaba lalungo Sima nya, bibi kubira na bibi biyaba lalungo mutanga mugundi
kutagamba sheikhi abantu balamulwa batya okubikka ku ttooke kulimu ebintu bibiri abaganda balina enkola ey'obukiri ku gyebakozesa bo balina ebigendererwa byabwe omuntu okutema ettooke nabikkako olulagala yeetikke abamu basubiranga nti baziyiza masanga oba abantu okutema ettooke akalagala kano akasembayo ku ttooke bakabikka tebakaleka kungulu kekaliwako akasembayo okuvaayo ettooke lijje erinnya lyakatonotonaakatonaako abamu betikka ettooke bwolitema tokkirizibwa ddi etikka ekikolokomba nekikulembera balina ebintu tebyoni waliwo kyebakola nga tukuze tukiraba nkitegedde luvannyuma bwe bamala okutema ettooke ligudde wansi batemayo ekikolokomba kino bakitemako tegeregana bwe bamala okitemako akwata ku kigogo n'abikka kikolokomba kino takireka nga kyereere naye nagenda okukyetegereza bwe bakibikkako ebiwuka ebibeera mu kitooke bivaayo sishiriki ebiwuka binyini bivaayo era bajjanga kumakyenkeera nga babitta ebyandize mu kitooke ekirala ne waliwo byebakolanga si birungi nekyo tulina bakubiriza ebyo byebakolanga byakuyamba birongoose tegeregana okusala okutema ekitooke n'okigogombola babikozesanga okubikka ensuku zaabwe kakati sheikhi kati ngaffe abavubuka emyaka gyaffe emito gye tulimu tukuze tulaba bajjajjaffe balina ebintu byebabadde bakola tetumanyi ebintu byebakola ebyo lwaki babikola waddayo noonoonya omusingi gwabyo nga togulina asulu yabyo bite damayoribuka era amalayoribu leka kyobuusabuusa tambula nekyo ekikakafu naye tomanyi lwaki bakolanga bati lwaki bajjanga abantu kungatta okuzza omuzigo bategeeza ki mukyo ku mukazi ng'afumbiddwa yamalanga mu nyumba ennaku musanvu waziri 14 ng'abeerudda lw'omukyala bafumba ekijjulo bakireeta ewaabwe oba bazze okumba banga babeerawala bayinza okujja nabekifumbira okumpimpi n'amaka ga bba ne baleeta ekijjulo batikka omukazi ettooke nalimutikkulanga balitise lyesimbye n'ebirala bingi kwakyokuzza omuzigo mubaganda naye kulimu obukiriku bwabwe bungi mukuzza omuzigo okwo ate mubanyarwanda seeka batowira simanyi batawira bwe kiki bakozesa simanyi naye ebyo byonna abaluganda basiraamu gyemuli okubiwona mukwate obutabo bwa buganda gwe gyebuli bwo gyebuli obulimu ensonga lwaki bakola kino lwaki bakola kino lwaki bakola kino lwaki omuziro guno beddira guno lwaki beddira guno lwaki beddira guno lwaki enzija yagwo yonna obutabo obwo bayamba ne babuwandiika mubusome abasiraamu mubusome mutegeere obukiriku bw'abaganda musobole okubwewala muntu atamanya jahiliya kusaaiwa naye bwotegeera obusiriku oyinza okulooza nti obusiriku okubeera n'essabo kyokka kokusiba eyirizi yokka naye abantu balina obulira bw'abaana kiraba n'ebintu ebirala bingi kati bw'ofuna obutabo bwabwe obwo n'obusoma n'obwegendereza otegeera lwaki kino abaganda bakikola lwaki kaasuze katya baleeta endebe y'amafuta tegeregana lwaki basiba empombo zino ku mbaga tegeregana lwaki waliwo ebintu byebakolanga naawe amagezi g'obisika tebigiraki naye kyatuyamba babiwandiika tusome tutegeera obwononefu bwe buva ensibuko yaabwo tusobole okuwona akabyako naam salamu aleikum warahmatullahi wabarakatu sheikhuno agamba nti mbebalikweda jazakum llahu khaira agamba sheikhi nayina omumala gwe nali njagala nengende wakitaawe bantugende wakitaawe kitaawe nagamba nti muwala wange mukuwat naku olwasooka nagamba nti mponesambwa mahale kati agamba nti sheikhi omuwala onzikiriza okubeeraku naye wagende wakitaawe namugamba nti mukuwadde mulenzi omulabe ekitaate omulenzi mumulabe omusiimye mumusiimye
Mwango mwalezo mwalo mwalabi yeti mwalabi tato. Musinge musibu. Kari mkwati. Ayuwa. Mwalabi yeti mkwati. Mkwati. Abafu nsikizu wa kubele na ye. Tuli inda chimu. Awe bibi. Fagara wama juliza abadu. Bayi zubanga bali wawo. Babera nga bali wawo liwa dembe. Nika mahali tebanda kutu. Tabia mahali bila kutu. Hehehe. Mahali tu inzo kache gira ganira keka. Mungkino akhiro, mungkino. Ayuwa. Tu inzo kutu keka wafe. Tukira gana ngenda kuwa mahali bika na wawo. Wedi nga mwini muhani munuza. Muhani munuza. E chizi mwuru achi uru alera tugagala tugate gire kuli azama. Wasadja mwiti baga wawo. Ayuwa. Tukira gana? Uliaza amanya uwe ila kunjui ya mmeka? Ebidi. Wai nzo kujia umu tete gere gana. Umusajia nagama cho mkazi na mua maharo mkade kumi. Tiche chila gaya yoto ujulizi. Bai nzo kujia umu chara. Mchara gante mwenda mwe ya mbulula. Nenda mua mahali mtuare ebidi. Umusajia akena gana na mua atano. Mchara? Ya baby. Kati vote kwa abantu bagire ki bagawulire ba isoye shahadi ya bwiza baliwo tuleme enjoy zombi zireme kulyaza manyizibwa na yechikirizibwa mchalo mtu aleka nimutegeregana mahali ka sekta waga matimukua de almuhimu mukua de kwanga tichisagirwa kwa bintu bibiri okusaga kwa kwa byo kubakakasa ateno kakasa kubakakasa mkufumbiza, mkutani. Wallahu. Naam, jazakumullahu khaira. Shekhu nagamanti, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Agamanti, Shekhi, waruka video ya kala biduwako, muhija ya gunu mwaka, lukumbi nana mwetano. Agamanti, Shekhi, waru mudu ya biduwako, wadi mudu mudu gafu, ni ya kuati bwani irizi ngali kukaba. Shekhi, umudu oyo, hija ila mwetia. Tena tu kachanga labbaika Allahumma labbaika labbaika la sharika laka labbaika. Ay Allah mkama wangi nyanukude. Yara siga takoche chile chichicho ina mchi watu. Chite gezo uli imba. Tekele gana? Chicho ina mchi watu uli imba. Wanga seko mubaro kukute geza kujia wewe vyonu. Mio mdia ogende mahija anga tobirina. Ogende mahija anga togenze kulima kubija vya kitao. Tekele gana? Ogende mahija anga tosaze. Uyuhu msai kula batata mwakadebo. Mwumaru tuka mgati labbaika Allahumma labbaika. Allah nyanuku de. Onko wadden zize. Nela sharika. Inna alhamda wa ni'mata laka wal mulku. La sharika laka. Ngato ina idizi. Babo koze zambi. Allah naku ankula teno mshiriku uwe kakasidhako mwoli na. Sekarang, abah aku sedih. Aku suka bayu macam jangan terfikir. Aku cakap kau aku lihat tumbuh dan nasuha. Sekarang dia mikir lagi apa? Aduh, kat sini kita tak cair lah. Oga, mama kena. Mama aku fude. Mama kena. Arinda. Mama kena nama. Mama kena nama. Sekarang, mama kena nama. Eraki kana mjomu isita wanchi urala vantu wa maliliza hiki ya bani mkuteka teka kutika. Hei, bata nsoko. Bata nsoko mao. Mba antu wa faba kumao. Tuina wa shirika wa faba mba kwa wani certificate. Hei. Hei nao. Hizita kante yu haji. Haji. Haba fe certificate yu mba. Yaji. Gina mba saji. Mba kati hiki ya kia mko sese tuse. Tajirikana? Naa. Ojo kusanga shukuri ninja majamu kushukuri ya hija yagu ni chukuri ya hija yagu. Nga tudenga tumuza wafu. Shukuru hiyo ekuru wetia. Chetujijiao. Ni ekuru wetia. Kaifia ya. Wati wa mbaka wa ikura. Sula baba. Mtu mwana ukwe baza Allah. Chitakeze chikakazanti ye baziza Allah we. Kumuna banga aniki dokola. Aniki dekola. Aniki dekuleka bichamu. Aniki dekola binunji. Neti tukama nabiye, tukama tufumbeo mele tuitema seka Allah urekoro. Dutyore yebasa? Ya. Shumene hatima. Shuma hatima isitari iyo. Asiyama fagati oja mabina hatima tamu.
zaziruwa ya hakima ce hakima ya kakande kakande hakadda munu nasenja Allah zajjobba kusa hakima kitegezo kumala kukurani kwe sosi nchi mlo seka alikujaro ya maze aina hakima ze kumi na kukuza ako akukuza mneka akukuza achi mubadana tushengi mshengi itijara katia kuwachi bakande mafawani mahiji okuda lakibe bamba jeremimu yata denge misara wa mburago wabwe aisemu yenari wakula ube mikono ani agama chumwe tutiokonga wakitenge lola haje yafia kwa kuna iseko na adeva wakijyo na umuita konga limo penderofu yafia masahaba wako lango umulimu kachaka na umteke nente ajizeki akukose akule kumulimu kwe fetu kwa langa utulaki Je suis très heureux de vous parler. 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 Je suis très Mtuwa inge mikoja ya inebi nge mugani huwa na kuchimucho menye yoto mambo mtuwa inge mikoja inja tayamba na mkofira mtuwa inge mikoja inja tayamba na mpale msaja asipa mkutu mwakoleleni imuji tasara anjala toku tulamutigwa mmaka elinti mingi uzizi wa okole kwa kwa mnina ukwiga tani mchara huo tetuo uwela yo Ateni yawe da sheikh. Wida ye oboli bweru wa hija. Sizo sokiyo osoro kwera pa. Eh. Wamma wamma zeda kwa na usibulo vayo yo furma hija. Ofurma ma Makka. Ne to afli ifada ebi ekimo ko bibi gwo kusibulo ko kuva ma hija. Mumiri mujahija. Naam. Ko kwera ngo usena ko no kuba ichwaji. No mara kuba ichwaji no tambula no je Makka. Oli muhirami zo. Naam. Ne we to lola to afli ifada. Tegelikana, mara kwetu la tuafu ifadha, nota ye mina uchari mahija, mungweza hija nota ye mina, no sala no yambula noka nukube chuaje nkera mga kumi na rumu tegelikana, mungu mungu yezo obokso kukusara khiyaru laka no mara kukube chuaje notu soka gena mahimu kutuafu ifadha noka ye mina na ujiraji No sala. Omalo kusala noona hapa no jamu ngoyeze no sala kenjalazo. No tambula no gende Makka okole tawafu.
tegeregana omala okukola towafu yeeyo kitegeezo genda ekikola nga omaze okwambala engoye za hijjo zeki ozije waba namba ekibuzo ekisembayo tunyuka insha allah barakallahu fikum munagamba nti sheikhi obusiraamu bugamba ki ku mukyala ng'akuganye olw'okuba oli mumpi waisyewo akaseera ngalaba nti ate abakyala bakwagala be bangi n'asalawo atadduka jje ate gwe omuwase naye ng'asose n'akuba olw'okuba oli mumpi ekisooka nti omukyala okugaana tavunaana naawe okugaana omukyala tovunaana bayinza omukulegayo esimuwasa sijja kuwasatabirina n'omukyala bwatyo bamuleetera omusajja agaa sijja mufumbirwa tegeregana gwogenza okulaba nga obumpi bw'omusajja tosobola kugumiikiriza nabo n'omuleka naye ogenza okulaba nga abantu bangi bamwettanidde olusa ayina emigaso gwe gyotogiraki gyotomanyi gyotolabye katovaokutegeera kutyo noyagala ojje tebakubona bwaba omusajja akkiriza akutwala nga mubali abazze gyali tafunye naye beera mwegendereza nti ako kamugo kamaze okukola okulabako oluusi kayinza okudda oluvanyuma nga so nali mumolese tegeregana naye kwasa omukyala anaakutebenkeza ebirowoozo byo naawe omwami fumbire omusajja nga anaatebenkeza ebirowoozo byo togamba nafu namalaga wasa tutegeregana namalaga tutegeregana wallah naam jazakumullahu khaira bwetutuse ku ntandikwa yenkubira ebibuzo byaffe nsaba allah tabaraka wataala baganda baffe ababuziza ebibuuzo nsaba allah bajaze khaira wabula kyenja okubasoma insha allah babuze ebibuzo nja kubasaba insha allah ebiseera ebisinga omukozesa audios mutuufu zinkalubirizamukko okuziwuliriza ate empandiike naye ate obanga osobodde okuwandiika biidhinillahi tabaraka wataala mwana watto kiba kitukolera jazakumullahu khaira sheikh yahya abasiraamu baffe tutwalabye kuyiti simanyi ebiriga babigabyewa abasiraamu tetwalabye kuyidi naye ebiriga babigabyewa oba babigabidde abantu babibalabye abamu babadde bebuuza ebuuza seeka bemba nendiga yange ngaate abaana nina bangi nenkisala nenjerira barakallahu naye nabbi yagamba nti nali mbaganye okutereka adhahiza naye kuvayo mulye mutereke abate abatereseeyo batuweko oba tuyinde mobile money obaolyabo abatereseeyo batuwekuia etekedde okubanga yawedde tuyinde mobile money yaweddemu allah bajaza khair amin yarabbitumaliriza insha allah kozina ensongera insha allah baganda baffe abashukura insha allah kaddataka ak'omwezi baba nga bataddeyo insha allah ku namba zebaba batadde tubatereko insha allah oba oliawo obusiraamu bwaffe bubeere nga buspreadingibwa busaasaana tugenda okusinkana allah subhanahu wataala nga allah subhanahu wataala tusiimye barakallahu fikum wajazakum llahu khaira wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh waalaikum